This is Diaspora TV, your #1 global network. In Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. And amen and amen. Amina. The next program in Jesus' name. This session is no longer being recorded. Mukama febazwe abooluganda musumba kabuye tukwebaziza nnyo webali nnyo kubeerako kubuulira kigambo nange sikiririza mu generation curses okuva we namala okutegeera I don't okuva we namala okutegeera nenkola ki nenzigoba kubanga osomye ekyawandiikibwa ekyo kyennyini abantu bwe bava okubeera nga boogera ku generation curses naye bwe tumala okujja mu Katonda tufuna okutegeera kyekyo lwaki kitwala omuntu okuyigirizibwa n'ava mu ndowooza gy'abadde alowoozaamu n'atuuka mu ndowooza ey'okumanya identity ye mwaba ayimiridde. Weebale nnyo n'abasumba abalala ababaddeko Mukama akuwa omukisa. Abooluganda bali ku cyberspace tubaaniriza nate ate nga tuyingira mu session endala ey'Oluganda ey'olulimi lwaffe Oluganda lwe twogera ku lunaku olwokuna nga bulijjo. Sister Suzette oli otya? Mukama wa kisa. Amiina. Muyitirivu. Amiina. Atuwadde obulamu mandate yaffe ne commission yaffe omwaka guno twasalawo ffe n'ennyumba yaffe okuba nga tuyigiriza abantu ba Mukama okutegeera ki kye bali mu Katonda. Amiina. Amiina. Era twebaza Katonda atuwadde omukisa gw'okumumanya ddala n'okutuwa okubeera nti twewaddeyo okuyigiriza abantu okusinziira ku bye tubadde tulaba. Musumba Kabuye ansanyusizza nnyo aleese kino n'akyogera nti sikkiririza mu generation curses kubanga tekiriyo abooluganda. Bw'omala okutegeera n'omanya kiki ky'oli tosobola kubeera ng'ate olowooza ku generation curses gwe baanunula ne bajja. Katugambe bwe tuti oba kikakatiriza nti bw'oba tonnakkiriza Kristo ebyo bikolimo bikubeerako naye gwe omwana wa Katonda eyakkiriza Kristo ebikolimo the minute lw'oyatula nti Yesu Kristo ye Mukama olwo ekikoligo nga kikola kitya ng'olwo otambulira mu finishing work ey'okumusalaba gye yakola ekyo kye kyamuleeta n'afuuka penality eri obulamu bubono bwange n'atwala ekibi kyo n'atwala ekikolimo kyo n'atwala endwadde zo. Weewaawo tukyali mu nsi muno omuli obubi obulwadde bujja kuluma naye tebutegeeza nti ekyo kikolimo. That's the nature. Kati nga gwe omwana wa Katonda olina kuyimirira n'oyogera eby'embeera. Taata tukwebaza olw'akaseera kano k'otuleese wano olw'eggulo lwaleero nga buli kinoomu agenda okuloodinga ku mukoto guno. Taata omuwa okutegeera omuwa okumanya okubikkulirwa okumanya ekigambo okubikkulirwa mu kutegeera ekigambo kyo. Neebaza nti okuŋŋaanyiza abantu bonna abagenda okulooginga ku mukutu guno nga ffenna ekituleeta kwe kumanya ekigambo kyo tufuna okumanya muli ne tumanya Kristo yatufiirira. Twebaza olw'obulamu obutaggwaawo, twebaza olw'ekisa kye watuwa, twebaza nti twanunulibwa ne tuggyibwa mu nsi ey'ekizikiza ne tugenda mu nsi ey'omusana. Omwana wa Kristo gwe waleeta okutufiirira atuggyeko ekibi ffenna abakkiriza twaggyibwako ekibi. Era nga kye tugenda okusoma olwaleero nti twaweebwa omwoyo omutukuvu era omwoyo omutukuvu gwe watuwa
ayina by'atakola era olwaleero nga tuyiga ffenna tufuna okubikkulirwa tufuna okutegeera okuyita mu linnya ly'omwana w'omuyeka yesu kristo mukama waffe buli omu n'agamba nti amiina. Abooluganda batuwuliriza ku Facebook, ku YouTube ne Twitter n'abali ku cyberspace tubaaniriza nate mu kuyigiriza kwe tugenda okuyigiriza olwaleero nti ekisa kya Katonda kyatuweebwa tugenda kutunula mu ndabirwamu y'ekigambo mwe tweraba ne twetereeza ky'ekigambo kya Katonda era tuli basanyufu nnyo nti muzze okuyiga naffe. Amiina. Leero tulina omutwe ogugamba nti omuntu w'omunda Kyattali y'oyo omwoyo wa Katonda atudde mu ffe. Wiiki ewedde twayiga ku muntu w'omunda ne tulaba ebibala bye. Kati tugenda kulaba omuntu w'omunda Kyattali ffe kye tubadde tulowooleza nti kyali naye nga endowooza yaffe olw'okuba tesomeseddwa bulungi erowooza nti ekyo kyali. Tetugenda kwogera bigambo byaffe tugenda genda mu byawandiikibwa. Kati kyenvudde nkusaba owooluganda ali eyatuwuliriza olunaku olwaleero ofune ekitabo ofune ekkalaamu ofune n'essimu ne bayibuli. Lwaki nkusaba essimu yo? Kubanga njagala osheyalinge. Okusheyalinga kuno kukulu nnyo. Njagala ogendeko mu Timoseewo ekyokubiri 2:2 balabe lwaki njagala amasimu gaabwe. Timoseewo ekyokubiri 2:2 Timoseewo ekyokubiri essuula 2 olunyiriri lwa 2 lugamba bwe luti mu bayibuli eno ey'oluganda gye bavuunula era bye wawuliranga gye ndi mu bajulirwa abangi ebyo biteresenga abantu abeesigwa era abalisaanira okuyigiriza abalala. Omutume Pawulo yali agamba mutabani we Timoseewo nti era bye wawuliranga gye ndi mu bujulirwa obw'abangi ebyo biteresenga abantu abeesigwa abalinga ggwe era abanaasaanira okuyigirizanga n'abalala. Owooluganda gwawulidde ebigambo bino bye twogera oli mwesigwa. Ebigambo bino ebirungi kyenvudde nkusaba essimu yo osobole okusheyalinga ku platform endala eri oba owooluganda oba muganda oba sisitawo omusheyalinge ku kigambo kino ekigenda mu maaso basobole okumanya ebigambo ebirungi kubanga omuntu bw'awulira enjiri olwo n'alokoka. Omuntu talokoka bulokosi ayina okuwulira amawulire amalungi. Sisita Suzette atandise nti twaweebwa mandate ey'okubuulira ekigambo kya Katonda. Omwaka guno n'oguwedde tubadde tubuulira ekigambo kya Katonda nga tuyigiriza tusomese abantu veil ebabisse ku maaso bafune okutegeera. Olwaleero tuli ku muntu ow'omunda Kyattali, omwoyo omutukuvu eyakuweebwa Kyattali ayina ebibala ebimuvaamu. Ate Mukama Katonda yamutuwa nti amakubo emikululo ekigambo ekyo emikululo lwedde gyateekebwawo dda gwe olina kuwuliriza kiki kyayogera n'ogoberera. Tubadde tujja tuyigiriza ku kigambo ky'omwoyo omutukuvu omuntu w'omunda nga tulaba nti omuntu w'omunda ono kiki ekyamutuweesa. Omuntu w'omunda ekyamutuweesa kutuluŋŋamya ffe ng'abakkiriza. Omuntu w'omunda ye mwoyo omutukuvu oyo atuula mu ffe ekyamutuweebwa kutuluŋŋamya. Otyo. Amiina. Kutuluŋŋamya. Ng'atuluŋŋamya ku kutegeera kw'omuntu ono gwe twakkiriza Yesu Kristo ki kye tulina okukola. Omuntu w'omunda tatuluŋŋamya buluŋŋamya. Twazaalibwa n'omuntu w'omunda oyo. So tulina obulamu obutaggwaawo takoma bukomi kutuluŋŋamya wabula bwe bulamu bwe tulina bwe bulamu obwa Kristo obuli mu ffe obutufuula abalamu obutwawula
mu nsi ey'ekizikiza ne bututeeka mu nsi ey'ekitangaala. Amiina. So kati omuntu w'omunda ono bulamu gye tuli. Bwe tussa, bwe tutambulira, bwe tukola buli kintu tulina bulamu. Nti n'omubiri guno ne we gufa guno omubiri ogufa ne tugudropinga. Era omuntu w'omunda asigala mulamu kubanga ye mulamu lubeerera na lubeerera. Lwaki? Kubanga yakkiriza obwakatonda okufugira mu ye. Amiina. Kati olwaleero twagala okuyigiriza omuntu w'omunda Kyattali nga twagala kukwata ku ebyo ebintu bife endowooza yaffe ebyebadde esuubira nti kyali, ebyebadde erowooza nti kyali naye nga si kyali. Tubadde tujja tuyigiriza nti endowooza yo olina okugikola ki? Olina okugenderera by'oyingiza mu ggwe kubanga bisobola okusirisa omuntu w'omunda oli. Kubanga eno endowooza yo tesobola kukyusa omuntu w'omunda oli kubanga omuntu w'omunda olwedde ayina ekyamuseetingibwa okubeera naye n'endowooza yo ereeta buli kintu kyonna n'ekikola ki n'ekiyingiza. Twagala tulabe waliwo ebintu ebijja mu bulamu bwo okubeera nga olina bw'olowooza, olina bw'oliyakitinga, ng'ebyo byonna omuntu w'omunda agezaako okubeera nti akola ki? Akulaga kiki ekyokukola naye nga tokola ki? Toyagala kuwulira. Endowooza yo eva ku ekyo ky'owulidde naki ky'oyingiza. Kaakati omuntu w'omunda ono mwoyo omutukuvu naye mu bulamu buno ekintu ky'osinga okulowooza ennyo oba ky'oteekako essiira oba ky'otya ebiseera ebisinga kikutuukako kubanga okiwadde platform n'okiwa amatu n'okiwa obulamu kati olw'okutya okwo okuba kukuyingidde kukola negative faith n'etuukiriza ekyo ky'obadde otidde. Amiina. Bwe tutunuulira omuntu w'omunda muno era luli bwe twali tuyiga twalaba ebintu omuntu w'omunda by'atalina gwe omuntu by'otalina kukola kubanga olina omuntu w'omunda buli lw'otakola bintu ebyo ogenda kunyigiriza omuntu w'omunda kubanga ajja kugezaako okubeera nti ayogera naawe. Ogenda kutta eddoboozi eryo erikulabula nti ogenda kuba akabinno kajja naye buli lw'olekerera eddoboozi eryo n'okola ebibyo lisigala liggwamu amaanyi naye nga asigalamu ali muggwe. Abakalogenga ku mukutu guno twogera ku muntu w'omunda Kyattali. Kati tugezaako okumenyaamenya n'okuyigiriza omuntu atulaba oba atuwuliriza ategeere ebibala eby'omuntu w'omunda Kyattali. Omuntu w'omunda gwe twogerako ye mwoyo omutukuvu Katonda gwe yatuwa. Lwe wakkiriza Kristo waweebwa omwoyo omutukuvu n'akuweebwa okukuluŋŋamya era bulamu gy'oli ate wazaalibwa muntu w'omunda. Kati bino bye ngenda okwogerako olwaleero gwe omuntu alina omwoyo omutukuvu mu ggwe olina okubeera nti ofuna akaseera bakayita ak'okusiriikirira ak'okweyawulako n'obeera nti osobola okuwuliriza. Jo twaleese example nga tuyigiriza nti omupiira okubeera ku TV gwe n'otateekako channel eriko omupiira kyekitegeeza nti TV tekola. Ogamba omuzannyo gw'omupiira okuba nga gugenda mu maaso ku TV naye nga bano bakugambye nti gundi ezannya aba Red Sox naye bw'otateekako ku channel yonna ebaako tosobola gutegeera ate naye tekitegeeza nti TV oba teguliiko. Kati omuntu w'omunda asobola okubeeramu naye gwe olina okwewaayo akaseera ne weeyawula osobole okuwulira omuntu w'omunda. Bw'obeera nnyo nti gweoli sociamucated okola nnyo oyogera nnyo webale nnyo oli active nnyo nga togulayo bbanga kusiriikirira kuwulira ki omwoyo omutukuvu ono kyagala okugamba okukuluŋŋamya oluusi ebiseera ebisinga osubwa
oba ogenda kuzibiikiriza eddoboozi ly'omwoyo omutukuvu kyagala okugamba mwami mubiru tewandivuddewo nessaawa eno okitegeera sigala kawaka naye nga gwe oli active olina okgenda okwokya ennyama ate eno olina okgenda okuyamba abakyala ate n'abaami si bibi byonna naye oteekwa okuba nga weegulira akaseera ekyo kyekisooka weegulira akaseera okuwulira omuntu w'omunda okuwulira kyayogera. Ekyokubiri kwe kubeera nti weewaayo akaseera okumeditatinga ku kigambo kya Katonda kubanga ekigambo kya Katonda kigenda kukwatagana n'omuntu n'omwoyo omutukuvu oyo ali mu ggwe obeere ng'okola ki nga omanya kiki kyagala okwogera naawe. So olwaleero tugenda kuyiga ku muntu w'omunda Kyattali. Omuntu w'omunda tafoomingibwa na ndowooza yaffe. Omuntu w'omunda teyatondebwa na ndowooza yaffe. Nedda bwe tubadde tutandika twagambye nti omuntu w'omunda ono yatuweebwa olwedde ng'alina emikululo baamuseetinga okubeera nti alina bwa operatinga bw'alina okukola. Omuntu w'omunda si yoyo gojja okubeera gwe oleete zino endowooza zezebweru osobole okubeera ki obeere nga olowooza n'amagezi gano ag'ensi kubanga omuntu w'omunda taleeta kutya. Ekisookera ddala omuntu w'omunda taleeta kutya kubanga kutya kusannyalaza endowooza gy'oyina ey'obwakatonda. Okumanya kutya kubi nzijukira bwe nali ngenda ku bya immigration nakankana n'oluzungu olwandiko nga ndi mu maaso ga judge mufo ky'omugamba honorable namuyita Mr. Judge kutya kubi nnyo bannange. Omuntu w'omunda number one gift gy'atayina kwe kutya. Taleeta kutya asannyalaza era kutya kye yakola wano mu COVID kibi nnyo. Mazima n'abasajja ba Katonda bawali omanya abakkiriza ennyo bw'oba nga tewanywera mu kigambo kya Katonda kyevudde tukuyigiriza nti gwe omukkiriza olina okunywera mu kigambo kya Katonda ddala. Omuntu w'omunda si wa magezi gano ag'ensi nedda kubanga olwedde ye ayina enkola Katonda gye yamukuwamu bw'alina okukola. Amiina. Ekyokubiri omuntu w'omunda bw'ogezako okuleeta okutya mu ggwe agenda kusannyalaza enkola ya Katonda oleme okurisiivinga okuva eri Katonda. Tugenda kutunula mu byawandiikibwa tulabe ebyawandiikibwa byogera ki kubanga ebyawandiikibwa bino bye bitulaga kiki kye tuli mu Kristo. Tugendagenda mu kitabo ky'Abaluumi essuula 8 olunyolo 15. Baluumi essuula 8 olunyolo 15 lugamba kubanga temwaweebwa nate omwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo ow'okufuuka abaana atukaabya nti abba kitaffe. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Buli mukkiriza teyaweebwa mwoyo wa kutya oba ow'obuddu okufugibwa. Nedda twaweebwa omwoyo okutufuula abaana ba Katonda. Ffe tuli baana baani ba Katonda. Bw'obeera ng'oli mu maka ga taatawo obeera munywevu oba omanyi ky'oli oli mwana era Katonda tumuyita Abba Father kitaffe. Taatawo oba omuyita taawo tosobola kuyita taatawo kojjaawo. Tuli mu famire. Tuli baana. Yesu muganda waffe naye bw'oba toyigirizibwa bulungi tosobola kuyita Yesu muganda wo kubanga tokimanyi kiki ky'oli. Oyinza okukubibwa amayinja nga omuntu ategedde. Agamba mumubiri oyita otya Yesu yenna omuyita otya muganda wo eyatutonda. Kati oba ovudde mu kutegeera
Yesu muganda waffe kubanga Katonda ffe twafuuka baana ye Yesu eyafa n'aziikibwa n'azuukira ye yasooka okuzuukira mu booluganda bonna. Mu bafu ekyo kyekikula. Yesu kyekikula abaana bonna abakatonda mwe beerabisibwa kyekikula mu luzungu gye bayita prototype kyekikula ekyasooka nti oyo ye mukulu waffe kyekibereberye ekyasooka okuzuukira mu bafu era okuyita mu kuzuukira okumwe tuzaalibwa n'ekigambo kya Katonda. Kati bw'osoma mu 15 soma mu luzungu tumale okunnyonnyola ekigambo kino. Kisome mu luzungu mu Baluumi 8:15 owulire. Romans 8:15. For you have not received the spirit of bondage again to fear, but you have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Kati bw'oddayo n'owetegereza ekigambo kutya oba okutuyisibwa ffe abakkiriza tekyatuweebwa kubanga ekigambo ekyo tekyajja gye tuli. Ate wano agambye mu luzungu agambye nti you have not received tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Kati nga gwe omwana wa Katonda yafuna omwoyo omutukuvu kutya ono bwakulumba kubanga kutya ajja kujja olw'embeera eziba zitulumbye mu bulamu bwe tutambuliramu naye bw'ajja jjukira tomu entertaininga tomuwa ruumu yogera n'ekigambo kya Katonda kutya ono aveewo kubanga ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya wabula of power love and sound mind. Otyo ffe twafuuka baana ba Katonda naye gwe omukkiriza yenna buli lw'okkiriza nga Sister Suzette bw'agambye nti n'okkiriza kutya okubeera mu ggwe tekikugikubwako nti toli mwana wa Katonda naye oba oleese sitaani okukunyigiriza okubeera nti ayagala okukyusa endowooza yo gy'olina n'okukkirizako. Okwongereza ku ekyo ye yennyini Kristo kyekibala ekibereberye. Bwe tumala okutegeera nti kyekibala ekibereberye kiba kitegeeza naffe omuntu ow'omunda buno ava mu kibala kino eky'olubereberye nti mu ye temuli kutya mu ye temuli kutiisibwa. So embeera yonna nga Sister Suzette bw'ayogedde nti bw'olumbibwa embeera yonna kubanga okusoomoozebwa tekuyinza kubulawo kuba tukyayambadde omubiri guno ogufa ate nga tukyali mu nsi eno eggwaawo. Kati bwe tuba tukyali mu nsi eno eggwaawo so challenges zijja gye tuli okusoomoozebwa kujja gye tuli naye ki ekitufuula ab'amaanyi? Ekitufuula ab'amaanyi y'omwoyo wa Katonda oyo atuula mu ffe. Omwoyo wa Katonda oyo atugumya kubanga ye yawangula. Tuli mu lugendo tutambula mu lugendo luno olwaggwa yamala dde okulututambuliza yamala dde okulutukolera omulimu gwaggwa ogw'okutununula okutuzaayo wali mu kifo kya Katonda waatwagala kubanga tulina okujjukira nti ekyaleeta Kristo kwe kununula ffe abantu buli amukkiriza mukkiriza ate afuuka mwana wa Katonda. Kati ekitegeeza tuba twaddayo wali relationship ya kitaffe n'omwana. Kati tuba tulina okumanya nti yatuwanguza newankubadde wakyaliwo challenges ezijja naye tuba tumanyi tujja kuwangula. Buli kintu kyonna ekijja otusoomooza kiri subject to change. Tekisobola kubeerera ekigambo kya Katonda kyekibeerera. Ate era okwongerezaako ku ekyo bw'otegeera mu bulamu buno nti teri mbeera ebeerera kijja kuwa obuwanguzi obutanyiigira Katonda ng'embeera ezze gy'oli nga totegedde lwaki ezze tojja kunyiigira banno tojja bafuukira ngo ku kyalo owulidde wabula bw'omala okutegeera kikyoli mu Katonda embeera bwejja jjukira Bayibuli etugambye wano ti tetwaweebwa mwoyo wa kutya
owulidde naye twawe omwoyo wa katonda nga twogera eri embeera eziba zitulumbye awo ojja kubanga osobola okuwangula. Kati lwaki tugamba nti ebintu bino byonna biva mu kutegeera katonda tebijja buzi ne bikwetikkako ku mutwe boom. Olina okusoma ebyawandiikibwa bino si kubisoma busomi n'obirekaawo naye n'ofuna okubikkulirwa mu kubitegeera ebyo eri abaabiwandiika. olina okufuna enkolagana n'omuntu ono gwe wakkiriza Yesu Kristo nga bye byawandiikibwa. olina okuba nga biseera weetunula mu ndabirwamu nga ffe abakyala buli ddakiika twetunula mu ndabirwamu. olina makeup oba tulina makeup oyagala kubanga olabika bulungi kale bw'otyo naawe omukkiriza oteekwa okuba nga weekebera mu kigambo kya Katonda. Tugenda kweyongera mu byawandiikibwa tulabe okutya kuno. Pawulo akwogerako atya mu Timoseewo ekyokubiri essuula emu olunyulo olw'omusanvu. Timoseewo ekyokubiri essuula emu olunyulo olw'omusanvu lugamba nti kubanga Katonda teyatuwa ffe mwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era okwagala era okwegenderezanga. Omwoyo wa Katonda gwe yatuwa mukiwulira. Ate bw'oba osomanga ebyawandiikibwa njagala obisome bagiyita tenses mu luzungu. Bw'oba obisoma soma kino kyaggwa oba kigenda kubeera kyatuukirizibwa oba tekinnatuukirizibwa. Bw'osoma wano kigamba mwoyo wa Katonda gwe yatuwa kitegeeza yakola ki? Yamutuwa eri abakkiriza yakkiriza yamumuwa nakkiriza bw'awulira enjiri ya Mukama waffe n'agikkiriza naye omwoyo ono amuweebwa. Amiina. Agambye omwoyo Katonda gwe yatuwa yatufuula baki? Teyatufuula bati wabula atuzza n'amaanyi n'okwagala n'okwegendereza. Amiina. Bw'otunuulira ekigambo kutya wano mu byawandiikibwa kye tuva okusoma kitegeeza kutiisibwatiisibwa. Ebintu bijja ne bitutiisa nga si byamaanyi naye kasogo bwa platform bigenda kufuuka ebyamaanyi. Omusajja omu yagamba nti oyinza okuleka akanyonyi ne kabuuka over your head naye bw'okakkiriza ne katuulaawo kajja kuba kupamako. Kati ffe abakkiriza tetulina kutiisibwatiisibwa na mbeera yonna. Lwaki tetutiisibwatiisibwa? Bw'omala okumanya ky'oli gwe laba wano abaana b'abakulu oba abaana b'omuntu amanyi nti amanyi waliwo emirembe gye twakulyako ng'olya kuba oluyi mwana wa mukulu n'okitegeera nga tojja muddamu mukuba luyi ate ng'onooloopawa bw'omala okumanya kiki ky'oli otambula nti oli mwana wa Katonda. Oh my goodness. Newobanga oli mumpi mu stature oli muwanvu okusinga omusajja footballer wa America kasoba nga olina omwoyo wa Katonda ng'atudde mu gwe nga weetegeera ku account n'okwata kuliko sente olina amaanyi ga Katonda gakyusa embeera. Nsumba Kabo alina kyayogedde wano nti ng'agamba abooluganda nze sikkiririza mu generational curses mu bikolimo ebyensikirano olw'okuba manyi kyendi amanyi identity amanyi embala ye mu Katonda. Bw'omala okumanya embala yo nti ye nga bw'ali naawe bw'oli oba totiisibwatiisibwa. Kitegeeza akosezza obuvumu ng'ayita mu kumanya kw'ekigambo kya Katonda nti Katonda yamununula okumujja mu nsi ey'ekizikiza n'amuleeta mu nsi ey'ekitanga. Kati bwe mmanya nti yannunula n'anzija mu nsi ey'ekizikiza eyali ejjudde ebikolimo eyali ejjudde obutemu eyali ejjudde obwenzi obubbi obukaba obusi obulogo nti yamala okunsumulula mu nsi efaanana bw'ekyo yansumulula mu ndowooza efaanana bw'ekyo kiba kitegeeza nti tewali kisobola kukola kikunyeenya. Lwaki? Kubanga ali mu nze w'amaanyi asinga oyo ali mu nsi. Kati oyo yakununula
ye yakola eggulu n'ensi Yes. oyo eyakununula ye katonda eyatonda buli kiramu kyonna kati bw'omanya nti omwoyo wo bwa katonda bwe butuulamu gwe teri mbeera esobola kweŋŋanga. amiina. Abooluganda batuwuliriza, tuli ku mwoyo omuntu w'omunda Kyattali. Muye temuli kutya. Bayibuli eva tugamba wano netugamba nti omwoyo wa katonda gwe yatuwa tatufuula bati, tetuba bati, tetwawebwa mwoyo wa kutya, wabula atujjuza amaanyi ag'okwagala n'okwegendereza. Kitegeeza nti omwoyo wa katonda bw'amala okuyingira mu nsi era endowooza yange eno n'esomesebwa kiba kitegeeza nti nzijuzibwa maanyi ki ag'okwagala, amaanyi ag'okwegendereza, Webale nnyo. amaanyi ag'okumanya Sigakuba. emmala ya katonda n'okwagala kwa katonda nti bwe mmala okumanya ebyo omuntu wange ow'omunda ono kyaŋŋamba kiba kirina okulayininga apu n'endowooza yange. Amiina. Kubanga ye omuntu wange ow'omunda yali safe naye endowooza eno yeetabankana. Yeah. Endowooza eno yegenda mu byetalina kgendamu kati gye mba nnina okuzza neelayininga apu n'ekigambo kya katonda. Amiina. Era bw'otunuulira wano agambye nti mu mwoyo waffe ow'omunda temuli kutya. Tugenda kusoma ekyawandiikibwa ekiri mu bbaluwa ya Yokaana esooka essuula 4:18 olabe. Bbaluwa ya Yokaana essuula esooka manya essuula ey'okuna onyiri 18 lugamba temuli kutya mu kwagala naye okwagala okutuukirivu kugoberera ebweru okutya kubanga okutya kulimu okubonerezebwa n'oyo atya tannatuukirizibwa mu kwagala. Mu kwagala temuli kukola ki? Kutya. Kubanga okwagala kukola ki? Kutuukiridde mu kumalawo ki? Kubanga ankiddemu temuli kutya mu kwagala naye okwagala kutuukirivu kugoberera ebweru okutya kubanga okutya kulimu okubonerezebwa n'oyo atya tannatuukirizibwa. Atya tannatuukirizibwa. Kyova olaba kakati omuntu bw'oba ng'omaze okulokoka waliwo olugendo lw'okusomesebwa. Tolokoka bulokosi n'okomaawo. Bw'omala okukkiriza Kristo otambula, mu luzungu tukiyita disciple, okubeera nti mutuula wansi w'okusomesebwa n'otandika okuyigirizibwa omuntu ono gwe wakkiriza. Wano kyevudde tugamba nti oyo atya aba tannatuukirira mu ki? Tannatuukirizibwa mu Kwagala. Era kiringa dokita bw'agenda okusoma obusawo abanguka mu busawo kakati naawe omwana wa katonda kyova olaba olina okukola ki okumanya gwe wakkiriza nti kutya ono aleme kukola ki kutetenkanya oba kutawaanya mu lugendo luno lwe wakkiriza. Agambye mu kwagala temuli kutya kubanga okwagala kutuukiridde kumalawo okutya. Kitegeera mu kwagala temuli kutya kyekitegeeza nti omukkiriza ono bw'amala okukkiriza alina okutambula olugendo lw'okumanya ono gwe yakkiriza. Yes. Okumanya ono gwe yakkiriza ki kye yakola okuyita mu ensonga lwaki tusoma olwaleero tuyigirizibwa olwaleero omuntu ow'omunda Kyattali. Kubanga tosobola kumanya omuntu ow'omunda Kyattali nga tosomeseddwa muntu ono gwe wakkiriza Weebale nnyo. Yes. So kati gwe okwawula nti buno obubi oba eno enkola si ya bwakatonda kiva mu kusomesebwa. Oyogedde n'oleeta dokita. Dokita agenda n'asoma, omusawo asoma bikwatagana ku bulamu bw'omwana w'omuntu. Kati bw'amala okusoma ku bulamu bw'omwana w'omuntu n'amanya obulamu obwo bwe bukola butambula butya era bw'aba alwadde omusujja ki ekireeta omusujja ate era ki ekisobola okuguwonya. Kati bw'aba ng'ono asoma guno omubiri ogugwawo afaayo nnyo okutwala ebbanga n'asoma okumala emyaka 7 n'abanguka mu ekyo naye ng'ate guno omubiri guggwawo, guno omubiri gufa. Naye ate
gwamaze okulokolebwa n'omwoyo wa Katonda n'ekigambo kya Katonda kiba kitegeeza olina okuyiga ennyo okusingawo. Weebale nnyo. Kubanga omuntu w'omuntu ono kintu kikulu nnyo agenda kubeerawo lubeerera na lubeerera. Naye olw'okuba tosomeseddwa toyigirizibwa kumanya muntu ono omunda tosobola kutegeera. Kyova olaba kigwanira omukkiriza okutegeera nti talina kuwa bbanga kutya. Bbanga tosobola kuliwa kutya kubanga kutya aleeta okukkiriza okukyamu gy'oli. Kutya bulabe bw'amaanyi. Ate buli lw'oleeta okukkiriza okukyamu okw'okutya kukuleeta okukonnekitinga n'ekyo ky'otya. Ddala. Okitegeera? N'obeera nga okwatagana n'ekyo ky'otya. Ne bw'oba weebase olwokuba wabadde wakirowoozezaako nga wakitidde ky'ojja okuloota. Bw'owamuka muwamukira kitegeeza oba ojjudde okutya munda mu ggwe. Buli lw'olotunula bw'oti olaba ekyo bwe bukya ku makyano ga maama bunkeeredde. Kyova olaba nti kibi nnyo okuddira omukkiriza mu kifo ky'omubuulira 99% Katonda n'omubuulira 99 sitaani. Kubanga bambi kyoba omusomeseza naye kyajja okulowooza. Weebale nnyo. Ate bw'oli mugamba nti ebikolimyo by'abajjajjaabo byebikulumba naye ate nga tomusomesezza Kristo ono eyajja okumununula okumujja mu bikolimo. Kati mu kifo ky'okulowooza okununulibwa kwe neyeebaza Katonda eyamununula abeera mu kutya na kugoba sitaani ssaawa 24 newaba nga taliwo. Anti nkugambye newaba nga taliwo yalaba nga waali naye ye aba alaba nga waali. Lwaki? Kubanga omusomesa amusomesa bikolimo. Ddala amusomesa bukyamu. Kati buli lwamusomesa ebikolimo buli lwe yeebaka alaba bikolimo. Buli lwalowooza bw'ati nga muganda waalina kyakoze baganda bange naloosa ekirooto nga balina kye bakola. Kati kaŋŋendeko mu 3 n'agenda mu 3 ekikolimo tekivaawo n'ataalayo 3 tekivaawo n'agendako ku lusozi ennaku 7 tekivaawo. Kakati kiba kitegeeza Katonda gwe wakkiriza tomutegeera. Totegeera nkolayo, totegeera kigambo ki. Y'ensonga lwaki osibiddwa mu ndowooza yo. Ate kutya alina eddoboozi n'amatu. Kyova olaba buli mbeera yonna eba ekulumbye ggwe omwana wa Katonda erina eddoboozi eyogera gy'oli. Naye ejjukira Bayibuli etugambye nti tetwaweebwa mwoyo wa kutya wabula olina okwogera eri ebiba bikulumbye n'ogamba no saaweebwa mwoyo wa kutya kino tekijja kuntuukako mu linnya erya Yesu. Ebyo byonna bitwala omuntu kumusomesa n'obimanya tebijja buzi si bya feeling nedda byakumanya. Omanya otya otuula w'omuntu ow'omusomesa ategedde okusomesa Bayibuli nga tagiteeka mu ndowooza ye nakutiisatiisa nga tateekamu tajjaayo byanfuna naye ng'asoma Bayibuli eno ng'akulaga Kristo kiki kyayagala omanye. Bw'omala okutegeera omulimu omukulu omukkiriza gw'abeera nagwo ojja kusomesa Bayibuli eno bulungi. Atutumye bwe tumala okukkiriza tugende tutabaganya abalala batannategeera bategere Kristo. Kubanga oba olina okwetunuulira gwe gye wava nti wali mu busibe wali mu butamanya. Buli lw'omala okutegeera wali bwe tusomye nti mu Katonda mulimu kwagala temuli kutya. So kati bwe muba temuli kutya kiba kitegeeza kikwanguyira okusomesa abalala okuva mu kutya naawe kuwalimu kubanga oba wakusumululamu. Buli gy'okoma okuyiga ekigambo kya Katonda ate era n'omukkiriza ng'ogyeko okumusomesa alina okuba nga naye yeegulira ebbanga erisome eryawandiikibwa okwesomesa kubanga teriiyo omusumba mukulu nga musumba w'omwoyo gwomusumba w'omwoyo era gw'omanya kikyoli. Omusomesa ajja kujja asomese kyasomesa naye gwe ate weemanya okusingawo. So kati gw'olina okuba nti osoma gwesomesa okuba nti olining up n'enkola ya Katonda. Buli lw'obeera n'okukkiriza kw'okutya ekyo kiba kikyamu.
okukkiriza kw'okutya nagambye okukkiriza kw'okutya kukugatta n'ekyo kyotya ffe tetwaweebwa mwoyo wa kutya kati n'okwo okukkiriza kw'olina okw'okutya olina okugjawo kati osobola okusanga omuntu n'atandika okwerowoozaako oba ngenda kufa nga ndi muto oba ngenda kuwangaala emyaka emeka lwaki weeraliikirira woonowangaala lwaki weeraliikira oba ogenda kufa ngaoli muto kiba kitegeeza nti kutya okuwadde ekifo otyo ate era kuba kukitegeeza nti buli lwolowooza lwotandika okulowooleza mu bubi era oba osuubira bubi kubanga bw'oba otadde mu ndaayo kiba kitegeeza amatuugo ogawadde okuwuliriza obubi webale nnyo kiba kitegeeza nti n'okudisaaninga oba okwagala okumanya tosobola kufuna lwaki kubanga oyimiridde mu kkubo lya katonda eriyinza okukubikkulira ki kyonooba oba kikyayagala akole mu ggwe kubanga oddidde okutya okutadde mu ggwe katonda teyatuwa mwoyo wakolaki wakutya essuubi lyaffe lyonna liri mu katonda ali mu ffe omwoyo mutukuvu wali okutuluŋŋamya okufuna okutegeera omukkiriza talina kuwa bbanga kutya kubanga oyo mulabe luli twayigiriza nti omukkiriza yanunulibwa okuva mu nsi ey'ekizikiza n'aleetebwa mu nsi ey'omusana naye kutya bw'ajja mu ggwe otuuka n'okulowooza tewanunulibwa okitegeera nti oba okyali mu kizikiza ebyo byonna bireeterwa kutya ate osangayo abayigiriza nti olina okusumululwa sitaani akyakuliko kati ggwe kyovudde otidde kyova olaba tubagambye okutya alina eddoboozi embeera zonna mu bulamu buno bwe tutambuliramu zirina eddoboozi zirina amatu zoogera ate era ziwulira kaakati ggwe ng'omwana wa katonda ataweebwa mwoyo wa kutya bw'ajja katugambe ogenza ow'omusawo agambye tukuzuddemu nabe osigazza emyezi 3 ogenda kufa definitely ng'omwana w'omuntu kubanga you are human ogenda kutya naye okola otya oddayo mu kigambo kya katonda ekikuwa amaanyi ekigamba nti sijja kufa nga ebiseera byange tebinnatuuka badde njagakyeta mu luzungu naye kirese mu luganda bakirese bulungi owulidde n'oleeta ekyawandiikibwa ekikuzzaamu amaanyi kubanga jjukira ffe obulamu bwaffe butambulira mu byawandiikibwa bino ebyawandiikibwa bino ye yesu kristo atudde mu ffe oyo atuwadde amaanyi okuwangula omulabe bw'otunulamu mu bulamu buno bwe tutambuliramu nga Suzette bw'atugambye tuyita mu bintu ebya bulijjo naye endowooza yaffe eno tulina okugitraininga okubeera nti kutya tasuppressinga tanyigiriza muntu oyo w'omunda kubanga omuntu okutya tekugenda mu muntu ono w'omunda mundowoozayo n'otandika okweraliikira kiki ky'onooalya enkya kiki ky'onooyambala naye fuliza ogijjuza ne kale akawansi n'okajjuza mu biseera bya covid abantu tebalwanira toilet paper nga abamu bapayirinza naye nga balwanira toilet paper kutya kugamba nti abaffe bwe tunaatugenza emmanju tuneesanguza kinga tetulina toilet paper naye nga bajjuza bwe bati kati kyova olaba nti kutya aziba amatuugo okuwulira mukama katonda kyayagala okwogera naawe n'obeera nga tokyawulira nti ne bwagezaako okuleeta naagi ziri okugamba nti Suzette eyo simbalayo teweeyisa bwotyo nga tokyasobola kuwulira kubanga ozibye okutegeera okuwulira okuva mu muntu oyo ow'omunda sisobola kwerabira omutume Tunde Bakali bwe yajja nga tukyali mu All Nation e Boston walingawo owooluganda mu Mbejja buli we baasabanga ng'abaako ebimu ng'awulira kimukuba ekintu kimukankana bwe asooka okusabira yakankana ogwokubiri n'akankana ogwatako omusajja akatonda namugamba tewali kikuluma birowoozo byo bye bikutawaanya kati ngenda kuteekako emikono toddamu kukankana
kati ffe olwokuba twali tukyali bato mu kutegeera katonda naye omusajja talabye ng'omukazi aliko emizimu egimutawaanya teyalina mizimu gimutawaanya wabula yali ndowooza ye nti buli lwe bagamba mu linnya erya yesu kankana kubanga ejjukira yava mu mpeera y'okusamira kati bwe bagiranga nti bajjajja bazenga kati amaanyi ga katonda gayingiddewo kati naye kye yali yeeyigiriza naye bwe bamugamba munnange n'alekeraawo amiina kati tumanyi tulina okumanya tuli ku ndowooza n'omuntu ow'omunda oyo gwe tuliko nti tosobola omukkiriza alina okudiringa alina okufuga okutya kuno obutakuleka kufugira mu ye ate era tosobola kuba ng'owuliriza katonda ate mu kiseera kyekimu n'obeera n'okutya kubanga omwoyo wa katonda ono atuliidinga oba atuluŋŋamya okuyita mu bulamu buno obwa bulijjo waawo kati gwe bw'ogezaako okuleeta okutya oba ogezaako okuziyiza ekyo mukama kyayagala okukubikkulira kyayagala okwogerako gy'oli kubanga ebiseera ebisinga katonda ayinza okujja gy'oli ng'ofunye ekirwadde n'akugamba gw'omukkiriza nti togenda kufa lumbe luno ogenda kuba mulamu etyo kati tekigaana mulabe kujja kuopuresinga n'endowooza webale nnyo okugamba okuzo kuba endowooza yo yamaze dde okukwata ekigambo kya katonda kino kitoofe ojja kuba bamulamu buli endowooza lwejja kuga nti kakati namagumba gago galuma gameketa kati olowooza ogenda leero endowooza yeeyo gigamba nti nedda ndi mulamu kyawandiikibwa ndi mulamu yange nti siri wakufa ndi wakuba mulamu nsobola okutuukiriza emirimu gye ekitubeeza abalamu si kwe kuwangaala emyaka 100 ffe ng'abakkiriza ekitubeeza abalamu emirimu gya katonda okulabisibwa mu ffe waawo okusingira ddala gwe mulimu ogw'okununula abalala abakyasibiddwa okudda eri katonda amiina kubanga age nti ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okumanya kyavudde awaayo omwana we omu yekka asobola okukola ki buli amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutagwawo naye bw'amala okufa n'aziikibwa n'azuukira takyali mwana omu yekka kubanga kati ffenna kyekibereberye ffe tuddako ekyazuukira okuva mu bafu kati ffe kyetuva tubeera abaana tuli baana bwe tumala okukkiriza tufuuka baana tetulina bazzukulu mu kristo ewa katonda teri muzzukulu ffenna tuli baana kati kyekiva kitwala omukkiriza okweyuna ebyawandiikibwa n'abeera ng'ajja obwongo bwe obujja ng'asoma ebyawandiikibwa mukama katonda bw'aba ayogedde nti ojja kuba mulamu toofe ekyo kigambo kye kiramu gye tuli amiina njagala tusomeko mu yokaana enjiri essula 6 olunyiriro lw'63 yokaana essula 6 olunyiriro lw'63 omwoyo gwe guleeta obulamu otyo omubiri teguliiko kye gukasa ebigambo bye bagambye gwe mwoyo gw'obulamu mbagambye gwe mwoyo gw'obulamu omwoyo wa katonda omulamu ali mu ffe twagambye nga tuyigiriza nti omuntu ow'omunda si ya ndowooza eno ey'oku nsi tuli ku ndowooza kati bwe twogera nti ensi oli mu nsi naye tolowooza ng'ensi ndowooza gye tuba twogerako nti endowooza yo olowooza ng'ensi erina bw'erowooza webale nnyo okusinziira ku nkola ya katonda ate n'obwa katonda bulina enkola yaabwo kati olw'okuba twanunulibwa katonda okuyita mu yesu kristo kati tulina okumanya enkola n'endowooza ne principle za katonda bwe ziri gye tulifa abamala okukkiriza kati kubanga enkola ya katonda eyawukanira ddala ne ku ndowooza kubanga dokita olwaleero amala n'akudiagnosinga n'akugamba nti kati kansa ali ku stage 4 obuzaayo ennaku 6 ofe kitegeera kati nodda eri katonda katonda n'akugamba oli mulamu tolina kansa
eri ye bwakebedde mu buliwo ng'alaba weekiri ebyuma bipimye ne biraba nga kyebiraba ate ye ensi ey'obwakatonda ate yo si bweraba lwaki kubanga ensi ey'obwakatonda yefuga byonna kati oba olina kugenda nakyono afuga byonna kubanga oli ye alaba bulabi kiriwo okitegeera naye ono ow'omu nsi ey'omwoyo ye akugambye nti gw'oli mulamu yensonga lwaki tugamba nti ensi erina engeri gyerowooza ne katonda alina engeri gyalowooza kitwala ggwe okukitwala n'okkiriza ekyo ekyensi ey'omwoyo n'okitambuliramu naye lwaki kikutwala okutegeera kubanga osomeseddwa n'okula mu kigambo nti kutya ono tomuleka kufuga tomuleka kutambulirako oyina endowooza yo ogikyusa ogifuga ng'osoma ekigambo kya katonda kuba bulamu atugambye nti wano omwoyo gwe guleeta obulamu omubiri teguliko ki kyegugasa abagamba omubiri aba ategeeza endowooza kubanga ebayibuli erina engeri gyerina ebigambo byayo tobisomanga bwe biri kubanga omwoyo bwe bulamu omwoyo guleeta obulamu naye omubiri teguliko kyegugasa ebigambo ebigambo byagambye gwe mwoyo ebigambo bye byagambye gwe mwoyo bwe bulamu ebigambo byagambye gwe mwoyo bwe bulamu kati bwayogera obwo obulamu bulimu ggwe oli mulamu era embeera yonna bweba ekukyalidde katugambe oba oli mulwadde ki toga maama amagulu gammeketa maama omugongo ng'osinda nedda kuba ajjukira gwoli akamwako katonzi gamba ndi mulamu weewaawo embeera erabika ng'etali kyo nga gwogamba nti nze ndi mulamu kubanga ali mu ggwe oli mulamu ate ekizaalibwa katonda kiwangula ensi so wawangula dde embeera zino eziri mu nsi olina kukitambuliramu kuba okyali mu mubiri guno ogufa gufuna challenge ddala kati bwe gufuna challenge kati gwe olina okugamba omubiri ogwo nti mubiri gwetereera era tegulema nkeera kweyongerera ddala ne bwe gweyongera omusujja n'okankanya eddoga nti era mmanyi nti ndi mulamu kampa obujulizi nkedde ku makya nga ngenda kukola exercise nga okugulu kwange kunnuma nga kulinga okwenyodde bwe kuti ne ngamba nasobola leero okukola exercise simanyi nakumanya bwekyo bwesoose okwegamba naye oluvannyuma ne ngamba no kugulu ogenda kutereera era bwe ntandise okutambula 15 minutes ezisoose nga mpenyera nga naye bwe kunuma naye nga bwensaba mu nnimi mu ddakiika ezizeeko simanyi nabwe kugendedde kubanga ebirowoozo byo bijje ku kiri n'otandika okufokasinga ku kyogenda okukola so katonda waffe mulungi muyitirivu nti atuwa okutegeera ti once kyova olaba endowooza yaffe yo tulina okugisomesa tulina ogizza kubanga eyinza okugaa nti kati ekyo kyogendako tojja kisobola yeetidde fiyaze naye olwokuba tetwaweebwa mwoyo wa kutya twezzaamu amaanyi webale nnyo netugaa nti nja kukisobola kubanga oyo ali munze w'amaanyi buli lwe tuwa omulaba ebbanga kiba kitegeeza tetutegedde kiki kye tuli mu kristo buli lwokkiriza omulabe naye nga tukuyigiriza olunaku olwaleero okwezuula weezuula otya kumanya kiki ky'oli mu kristo nti tewaweebwa mwoyo wa kutya omuwootya ebbanga kati omuntu ayinza okuba n'ekibuuzo ng'alyaga nti kati muwadde ntya ebbanga omulaba ono omulaba engeri gy'omuwa ebbanga nga mukama osomye ekyawandiikibwa nti tewaweebwa mwoyo wa kutya naye n'otuuka ne wabaawo akonkona oba nga okimanyi oli mu Amerika okitegeera n'ebikwatako byonna obirina naye ne bakonkona nogamba leero bazze kunkima bankimye bankimye naye nga ebikwatako ebikwogerako webiri wakkiriza kristo n'akugamba nti nkununudde okuva mu kizikiza kati okirese mu ngeri ng'eyekyo naye okutya okusingira ddala obungi nga tukututte njeno
bwe bintu byetusinkana mu bulamu Bulamu. bwa bulijjo. Yes. Sirina sente za kusasula nyumba. Sirina school fees abaana baddayo, sirina sente za kusasula. Sirina kwega biba bingi kutya Ebitumba. ebiseera ebisinga kati abantu abamu bwe tukuze tutunula emabega gye tuvudde nga tewali kiriwo Nga tolina tutunulira mu maaso nga tolina tolina kati okutya okwo okujja katutandika okulowooleza mu bintu ebifaanana bwe bityo kyekibuuzo ono kyabadde wadde mbadde nkyamutwa. tuleeta injeno ebintu ebifaanana bwe biti ebitusoomooza ebyo yabimanya era yayogera Yesu mwene n'agamba nti mu nsi mulimu ennaku yakimanya nti ensi erina ennaku naye mugume kubanga mpangudde ensi ekitegeeza yatuwanguza. Okuwangula kuno kwe kuwangula okw'okumanya n'okulowooza nti kino kijja kuggwa tekigenda kubeerera newankubadde ng'emyaka gigenze in advance naye era Katonda kubanga Egunyani eyaweza emyaka 85 n'agamba Gideon Kerebu eyagamba Mukama nti wansuubiza nga nina emyaka 45 kati nina emyaka 85 okitegeera era amaanyi nkyalinaga gwe wansuubiza kati gwe buli lwe weetunuulira olw'okuba muggwe mu buntu olaba ng'ogenderera oba tolina busobozi naye mwoyo atuwa amaanyi tusigala nga tuli b'amaanyi era nga tusobola. Amiina. Kakati bwe nyongerezaako ku ekyo nekitweraliikiriza mu bintu by'omwoyo olw'okuba tetunnakula mu kutegeera tulina ebintu bye twalaliikiramu tugenda ne tulowooza nga Katonda ataatusonyiwa byonoono byaffe ddala tugenda ne tulowooza nga Yesu ataafa ku musalaba ne twagala omuzzaayo afe olulwo n'omukomerera neweenenya okuva ku makya paka olw'eggulu nga nti olowooza tewatukula webale nnyo ogamba maybe olw'okuba munnange bino bye nakola bye binnemesezza okuba kati n'obulamu ebyo byonna tubiwa ebbanga endowooza tebirina kukolera muffe webale nnyo okukolera muffe kwe kumanya nti twazaalibwa omwoyo wa Katonda twazaalibwa ekigambo kya Katonda omwoyo n'ekigambo byonna biri ekintu kyekimu byonna bikolwa ku lw'obulungi bw'omuntu Katonda gwe yajja okununula. So buli lwe tweyongerayo okuwa omulaba ebbanga tuba ffeffe nnyini obutamanya bwaffe bwongera otusiba ddala obutamanya bwe butusiba naye si Katonda yaba atusibye kubanga ye omulimu yatera atugambye nti ebikwatagana ku by'obulamu n'ebyomwoyo byabituweebwa kati tubimanya tutya mu kuyita mu kusoma ebyawandiikibwa bino ne mu kuyita mu kuyigirizibwa tufuna okutegeera kuba bwe tugamba okuyigiriza enjigiriza nnyingi ddala ojja genda otule wansi w'okuyigirizibwa okukwongera okukusiba webale nnyo nga byandikwa bikugaye nti wanunula naye ng'ate okyalika ebikolimo bya ssenga aweebwa obulamu obutagwawo bw'ate ne bakugamba nti mala obukolerera oba mala okufa olimala okufa yakkiriza kitegeeza tukkiriza tulibalamu mu nsi muno ne tulyoka tweyongera n'obulamu obwo obw'olubeerera webale nnyo ebiseera ebisinga tulowooza tetuli batukuvu naye ate ne tulowooza nti obutukuvu tumala bukolerera obutukuvu tetubukolerera bwatuweebwa obutukuvu batuwa buwe amiina kubanga tetuwalina kitwala kutwenunula kyekyava kireeta Katonda kuba Katonda kyali kirowoozo kye kyali kirowoozo kye ekyokutonda omuntu era omuntu bw'ataatuukiriza ekyo era kwali kigendererwa kya Katonda okununula omuntu omuzza gy'ali kati bwe kubanga byonna biva mu ye kuba tetuna kye twasasula eyasasula twali bakufa ate amanya kibi yafuuka ekibi lwaffe tusobola okuba abatuukirivu kati bw'abanga ebyawandiikibwa ebyo mbisoma bulungi kiba kitegeeza endowooza yange etandika okulowooza obulungi abooluganda if we start okupracticinga ekigambo kya Katonda okweraliikirira n'okwenyigira n'okunyigira abalala bafunye ebirungi nga gwe tonnabifuna kukendera lwaki kubanga kati oba omaze okutegeera okwezuula nti Katonda ayagala abantu bonna era Katonda ayagabirira abantu bonna abalungi n'ababi abagabirira ddala nnyo kubanga Katonda okutuula wansi w'okusomesebwa okusinziira ku byawo naye osoma ebyawandiikibwa nti omubuulizi bw'ajja okubuulira
nawe ddayo genti naye yagambye ate kyawandikibwa kigamba bwekiti Honda kati beera nga nawe wechekinga ochekinga abuulidde yes azakubuulidde ku bikolimo naye ate byandikwa bigambye yafuuka ebikolimo tusobola okubeera nga tusobola okuba abalamu omusaalaba we yabirekaawo ate yawaayo obulamu bwe ku lwaffe tubeere abalamu kana ate ekikolimo kyo kyawe ekitakoma webale nnyo nti omuntu yenna bw'abeera mu kristo abeera kijja kati ate nnyingirirawo oti eno mu kristo ndi kitonde kijja ebyedda byonna biweddewo kakati ate ebikolimo by'abajjajja bannange byo bya anti oli wajja okugamba nti naye ate ngato wakale tulabye ono yafumbirwa oba yawasa ne badivorcinga ekyo kiba wrong choices abantu bajja mu relationship with different motive ng'alowooza ngenda kufuna ssente wagenda okulaba nga bakisisto bakibulaza tekyalina ssente ng'ateekayo ekyo kyokka obulamu bukooyeka omuntu akoowa munne omuntu akeera enkya n'akoowa munne n'afunayo amusanyusa omulala ng'onaamukooye tekitegeeza nti gwe bakooye oliko ekikolimo toliiko kikolimo maindi yegenda eraba bigisanyusa tannakula kutegeera mu bwakatonda kyava agenda nga buli kiwala ekijja kimusanyusa ate no bigwayo kuba ebito buli bigenda kyekyo lwaki babuuza Musa n'abagamba nti lwaki yabawa ebbaluwa okitegeera olw'obukakanya bulwaki n'emitima gyabwe mulisomesa mmeba yagambye agambye atya and because we see our motto we only see the circumstances which are hidden the immorality the immortality which abides in us yes olw'okuba tuli mubiri kati tulaba bino ebigwawo webali nnyo bye tulaba ne tutatunuulira oli eyatuwanguza webali nnyo kubanga nani ne Petero bw'alaba Yesu n'amugamba nti bw'oba gw'oli Yesu kale mpita nzije n'amugamba kale jangu n'atandika okutambula bwe yali amutunuulidde yatambula bulungi mu mazzi bw'amukusa amaaso ge wansi ndi ku mazzi kati kiba kitegeeza tuba tulina kutunuulira ye okutunuulira ye kitegeeza tulina okusomesebwa tulina okusomesebwa ekigambo kya Katonda kino okuba ekiramu gye tuli kubanga togenda kubanga otunuulidde ye nga gwokeera nkya kulaba bitategeerekeka ebitali tulina kati social media kyetukola etuleetera buli gasiya yenna okeera enkya n'olaba ebyo byonna era endowooza yegenda kukyuka ojja kubanga mu kiseera oyomba mu kiseera weebjako waya okitegeera naye bw'oba nga ogula akaseera ak'okusomesa endowooza y'okutegeera ki kye wakkiriza kiba kitegeeza endowooza yegenda kuba nnuŋŋamu ne mu society mu community mwoli ojja kubanga ogasa amiina abooluganda tugenda kumawano naye nga tetuna waliwo ekyawandiikibwa kimu kyetwajagala tuggale nakyo abakolisa ekyokubiri 2:11 tugenda kuggalawo tubadde tuyigiriza omuntu w'omunda Kyattali ayina ebibala ebirungi tetwaweebwa mwoyo wa kutya tali mu ffe bayibuli etugambye tukaabukire sitaani naye anaakola ki anatudduka bakolisa ekyokubiri essuula 2 olunyiriri 11 mu lugamba bwe ruti setaani alemenga kutwekulumbalizaako kubanga tetulinga abatategeera nkweze ekigambo kutwekulumbalizaako kikulu nnyo mu Luganda tubanga tetubeera basirusiru tetusobola kubeera ignorant kyekyo abantu bakatonda tulina okuba knowledgeable okumanya kiki kyetuli kumanya gemaanyi gaffe gwe kumanya kyekyo lwaki Pawulo asabye essaala ezo zonna mu makanisa abakolosaayi abakoliiso abefeso bonna asaba ssaala za kutegeera na kumanya ate era okumanya okwo kukulu nnyo n'amaanyi kubanga ffe biseera ebyo bwetwalokokera nga tugenze kunoonya maanyi mukama atukozese ffe nga tulowooza waliwo amaanyi agagenda okujja gasukumye ekibuga nga kijjewo amaanyi ago kwe kutegeera n'okumanya mu Katonda bw'omala okutegeera embeera zino ziba zikulumbye oba olwo ofunye amaanyi okuziwangula kale amaanyi ago ng'emaanyi agaawebwa timbawadde amaanyi ago agabwa ag'okulinnya ku njabe ez'obusagwa ne bwe tunanywanga ekitta tekikolenga Katonda ng'emaanyi agagoba buli nkola yonna etali ya bwakatonda ago ndwadde
mize egitagwanira gyonna ago ge maanyi ge yatuwa owendo okusingira ddala teri mulaba asinga nga ndowooza yaffe omulaba asinga endowooza yaffe kubanga endowooza yaffe eno bw'erowooza obubi ezaala bubi naye endowooza yaffe bw'erowooza obulungi n'okusingira ddala mu kumanya kwa Katonda ekolera ddala obulungi ekisembayo amaanyi agatuweebwa ge g'okufuluma ogenda okubuulira enjiri fe abamaze okutegeera tufuluma wabweru ne tugenda ne tutegeeza abalala nti Mukama abaagala nti Mukama yawaayo dde obulamu bwe ku lwammwe abaagala okulokoka abaagala okuba nti atabagana nammwe kyayagala ye relationship n'omuntu gwe yatonda enkolagana eyo yesingira ddala obukulu yensonga lwaki tujja ne tusomesa okuba nti tweyongera okumanya n'abalala okweyongera okutegeera obwa Katonda buno. Amina. Amina. Taata tukwebaza olunaku olwaleero lw'otuwadde akawungeezi ne tutuula wansi wo ne tuyigirizibwa Mukama. Tukwebaza olw'abo bonna abawuliriza abali ku Cyberface, abali ku Facebook, abali ku YouTube. Mu makati gaffe omuba nga mubaddemu omulwadde anyigirizibwa ekigambo kyo kigamba nti wajja tusobole okuba n'obulamu mu bungi ddala. Tulangirira obulamu eri amagumba agabadde gameketa, obulamu eri emitwe egibadde gibobba, obulamu eri emigongo egibadde giruma, obulamu eri emisayi egibadde gyalwala. Buli kirwadde kyonna tulagira ekigambo kya Katonda okusikiriza every symptoms and every root mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Taata tukwebaza nti omwoyo gwe twabwewa si wa kutya wabula ow'okwagala n'ow'amaanyi. Leka tukwekusaba kwaffe nti yeeyongere okutuluŋŋamya okututegeeza ki kye tuli mu ggwe. Kubanga bwe tweyongera okweraba mu ggwe Katonda tutandika okwerabanga ggwe ayi Yesu, tutandika okukola by'oyagala tukole, tutandika Mukama Kitange okubuulira ekigambo kyo. Tukwebaza Mukama, mu makati gaffe mubaddemu abantu abalina okutya nga buli kyonna ekibeerawo bo balina okutya. Kati tulagira nafsi zaabwe zibadde zaayingira okutya, ebirowoozo byabwe bibadde biri disturbed, tubiragira to be right now at peace mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Taata tukwebaza kubanga okikoze olunaku n'olwaleero. Tukwebaza nti ekigambo kyo nnyonda eyasaayasa, leka eyaseyase okutya okubadde kwayingira, leka eyaseyase ebirooto ebikyamu ebibadde bijja olw'okutya, leka eyaseyase ejjewo buli mabanja gonna agabadde gaalumba Mukama, leka eyaseyase ejjewo buli mubiri gyonna egyali gyazimba, endwadde zonna tulagira obulamu okubeerawo mu linnya erya Yesu Kristo. Rabrokete baba rekete bondororo brekejekete brandanda roketere brenda. Taata tuleeta eggwanga lino Amerika, tulabanga abantu bayingidde obukyayi, bayingira mu baana ne babatta, bayingira mu mozi ne babatta. Tulagira egyo emyeyo mibi egibadde gizunginga around nga giyingira eri abantu abo abatalina ndowooza ya Katonda ne bayirowooza ng'omulabe okuzikiriza abantu abatalina mutawaana. Taata omutukuvu tujeemulula buli ndowooza nkyamu ezibadde zibalumba, buli maloboozi agabadde googera eri obulamu bwabwe, we silence it mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Tulangirira emirembe gya Katonda, okufuga obulungi bwa Katonda, okufuga Mukama. Tukwebaza kubanga okikola. Tuleeta ne Biden ne Kamala mu mikono gyo mu biseera bino bye bafugiramu Mukama, bingi ebibadde bizze. Kwe kusaba kwaffe oyongera obbawa amagezi n'okumanya n'okutegeera bwe basobola okufugira abantu bano mu Amerika Mukama. Tukwebaza ne tusabira ne bagavana baffe aba every state, ba representative bonna aba every state, nabo leka okutegeera n'okumanya kubeera eri obulamu bwabwe bwe batuula eyo Mukama Kitange. Leka okuteesa naddala Katonda ebikwatagana kufa abagwira, leka ekisa kya Katonda kibabeereko ayi Mukama, babe nga balining up with the word of God kubikwatagana kubagwira. Taata tukwebaza kubanga okikola. Tetusobola kwerabira ggwanga lyaffe Uganda, Mother Africa. Taata kwe kusaba kufe nga tuleeta abakulembeze abaliyo ayi Mukama Katonda w'eggulu mu ggwanga, nabo bakwateko baluŋŋamye Mukama. Leka obulokozi bukyala eri emitima gy'abantu
zaabwe n'endowooza zaabwe ayi mukama abapoliisi aba ame aba faya mukama kitange abo bonna abakola mu malwaliro taata omutukuvu leka ekisa kya katonda kyerage eri obulamu bwabwe mukama basobole okutegeera n'okumanya how to serve the people. Taata tukwebaza kubanga Uganda tegenda kuzikirira na kusamira obulokozi bugenda gitaking over era tukwe kusaba kwaffe nti oyimusaba bulizi b'enjiri okugenda okubuulira enjiri abo bonna babadde batidde abo bonna badde baatuula wansi nga waliwo ebyabalumba ne bibatiisa nga tebasobola kuyimirira kubuulira njiri kwe kusaba kwa Katonda olunaku kuno olwaleero omwoyo wa Katonda oyo ali mu bo abawe boldness bayimirire bagende with utterance babuulire kigambo kya Katonda abasamize basobole okulokoka nate n'ababbi n'abakubi b'ebijambiya. Taata tukwebaza kubanga okikoze mu linnya lyo tusabye. Amina, amina, amina. And remember, Jesus Christ is still in full control. Oyo Yesu akyafuga. Era tubeebaza nnyo next Wednesday kwe tuli okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 3 n'olwokuna okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 3 mu Luganda. Amina. Mukama abatukumire mwebale nnyo. This is Diaspora TV, your number. Is the Lord who breaks every chain. The voice is fixed. It's like a thunder. The Lord is over many waters. His majesty.